Ngenda kuba nkulaga ekimuli amakula ekya Christmas omukyala Barbie Kyagulanyi Center mu Itungo akyateeseteese mu nnyumba era n'akiteekerako obubaka obugenda eyo gwe wagidde famire ya Kyagulanyi okumala akabanga ndoza guno gwe mulundi Barbie Kyagulanyi ogenda okusooka okubeera nga akuwa message ye ate nga omwana Solomon Kampala okuva lwe yawangula award mu nnaku nga 2 eziyiseewo amasanyu merere agali mu famire celebrations bazikoze officially ate nga mwana muwala Yesuubi muto wa Kampala naye alaze essanyu lye ekyo kye kimuli kyolaba nenga ngenda kubambikuwa kansooke nkubuuzeeko nti agigenda gitya gy'otuusaako engalo gyonna mukwano gwange gwe wena agyekumiddeko Vic exclusive ankugamba nti thank you so much sobola kowa kwebaza gwe asubscribinga buli lwo subscribinga nnyumirwa ate nkakasa nti era buli lwo subscribinga naawe oyongera okunyumirwa okufuna updates okuva wano ku Vic exclusive buterevu Barbie Kyagulanyi Center mukwe mngendo okutandikira mkyalo oyo ateeseteese ekimuli ekyekiyoyooto obulungi bwolaba era nga ekimuteesateeseza ekimuli kino alwansonga nti obubaka bwayagadde okukuwa agambye nti omwaka gusemberedde okubeera nga guggalwawo era ne Christmas nti eri kumpi mu koona awo tugirengerako kozi kati ntubala ennaku mmeka Vicky bala bulungi ennaku gyo wazibaze bubi tubala ennaku zisigaddeyo nya Christmas eberenga esembero banga tujijaguza kitegeeza nti Barbie ekigambo kyayogedde kituufu Christmas akituufu eri mu koona bw'oba otambula onaatera ogirengera so obubaka bwaweereddeko bubadde bunyuvu nnyo abagambye abaagaliza omwaka omujja ogw'emirembe mubeere bantu bakkakkamu newankubadde ebibasomooza bingi mu bulamu bwammwe naye temukomaawo okubeera ng'oba oli awo amwesiga Mukama Katonda yagenda okubayisa mu mbeera egaanye omwaka guno nti mu mwaka ogujja embeera embi eyo yongera kusaba busabi Mukama agyerashingewo oba agikusiimuulirewo omwaka ogutandike abulungi nnyo n'embeera ennungi asonga ate ye Solomon Kampala okuva lwe yawangudde omukulu Vic Fameka mu bintu bya designing and fashion abadde celebrating amasanyu merere yafunyeyo kakadde n'ayitako mu ka restaurant akamu endozaano bwe tubiyita yayiseekoko mu ka restaurant akamu n'asooka akyekola lusuwaani lulimi lwaffe Luganda ddala lusiniya ate olusinia lulimi lwa bujjajja nnyo katukozese ekimunya katukozese olusuwaani naye olusuwaani ate kitulabisa nnyo katukozese olusinia ate olusinia bali bagundi anyway katukozese ekyanguye olusaniya lulamba lunonga lubadde lukubyeko enkoko ate yabadde ya KFC kyenyinza okukugamba naye nga kyolina okumanya nti Subi Shine ye yalidde nga n'ekimuliisa abadde celebratingirako ka brother yabadde bambye essanyu nga lijjula okumutta ebyo ebifaananyi nga bw'obiraba mwana mulenzi Solomon Kampala abangi gwe beeyitira Mr. Kampala era nga naye erinnya lyasinga okwagala okumuyita akikiwale nenga banaye kansooke nkujjukize nti Biva Organic akugamba nti toyingira mwaka mupya bannange n'ekirwadde ekikadde kati balina eŋŋombe egamba asulayo ekirwadde kyo mu kasasiro waabwe bo bakuwa obulamu mu mwaka omujja Biva kugambye nti leeta ekirwadde kyakikusuulire mu kasasiro wali ye akuwa eddagala ery'obutonde oyingire omwaka ng'oli mujja ng'era tolina kikuluma kyonna buli kika kya ndwadde gy'atasobola kujjanjaba akugamba nti eno naye nga mu nsi kyenneekakasa teri ndwadde etawona nga bakozesezza eddagala ery'obutonde kale n'olwekyo asangibwa ku Access Building awo ku Lubaga Road agendayo omunnanga olidda kujulira nti ddala kituufu eddagala ery'obutonde terisingika eddagala ery'obutonde wonya ate eddagala ery'obutonde nga litabuddwa omukugu nga Dr. Richard Senjobe eyafuna ne award number embeera ebeera nzikakkamo ey'omwaka omulala gw'obwera ogenda okutandika nkujjukiza nti Hajati Kalodo naye akugamba alomba dduwa bamusomi wa dduwa gwe wenna asumbuyibwa ebizibu ebitali bimu mu duniya eno tusumbuyibwa bingi ogoba ku passport visa zikyagaaniddeyo just akugamba yajja kulombera edduwa passport yo visa yo bibeere nga biprocess
processing bwangu bikuweebwe oyagala obutuuze mu nsi endala obigobeddeko ebbanga panvu bikyaganye ajja Akoledde akugamba nti ensonga ezo azimalanga era yennyini ye solution esobola okwanguyiza mu mbeera eyo. Si musawo nti oba akozesa bikolwa bya kalogo kalenzi atwala eddagala lino wansi wa piro bw'olitwala tokyuka mbu ate amasaŋŋanzira enkoko gisuulaawo. Nedda akugamba bugambi akulombera bulombezi dduwa ensonga zonna ne zibeera malidaadi sana. Ate nga akensuso Barbie Kyagulanyi Ssentamu kembadde nerabidde kabongereddemu agambye nti kirungi nnyo nobeera nga famire yo gyagalizanga gwe bwe weeyagaliza era n'agamba teri kintu kikyasinze kumuwa essanyu mu bulamu buno nga famire ye nti famire ye kyekintu ekikyasinze okuleeta essanyu lye erisooka then abalala tujja luvannyuma mu bulamu bwe naye nga yeebaza nnyo famire ye okubeera nga etambudde bulungi naye ng'ennyombo of course mukimanyi buli famire tebulamu abigisoomooza tebulamu buyomboyombo naye engeri gye mubigonjodde naye nga Merry Christmas from that side aya Kyagulanyi Ssentamu era nga Bobby Wine ng'omuntu atannaba kutuyozaayo tannaba kubeera nga ayoza abafans be tannaba kubeera nga ayoza abantu be awo omwaka omujja ate era no Christmas ennungamu fano kuvika exclusive akatutwaleyo ne wezibedda seconds 3 nga tukwagaliza amazaalibwa aga Mukama waffe Yesu Kristu amalungi ag'eddembe. Merry Christmas to each and everybody who have subscribed to this channel who have been following us okuva omwaka guno we gwatandika. Merry Christmas. Tetulina kyakubaddiza ne tukijja ku ntobo ya mitima gyaffe nga tubeebaza temukoma ng'okwo n'omwaka ogujja. Let's get shine more and more nenga tusobola kukikola nga tuli wamu nammwe. Kale ebyokubeera nga tubeebaza biyitirivu naye nga nkwagaliza omwaka omulungi. I sign out.